kale ensonga z'omukulu amanyirwa nga Ian Pro zikyalanda. Manager Roger tanavayo zoogerako, Spice naye yabadde n'ebintu yaddayogerako abasinga mwabirabyeko about okwewalana n'abayimbi banne abakyala, okuli omuyimbi amanyiddwa nga Lydia Jasmine, okuli omuyimbi abakyala ogamba bali mu category Vinka. Ne Spice avuddeyo n'aclarifying ku nsonga zino n'agamba muno ye talina muyimbi gwawalana wano Kampala, omuntu ali waddembe okufollowinga n'okwanifollowinga omuntu gwayagala wali ku Instagram. N'agamba yalina abantu bangi amufollowinga ku Instagram naye ate Lydia Jasmine naye y'omukwabo, so yasazeewo unfollowing because of other reasons best known to them. Noloza musajja kwazuka emabega Spice alinako ebifaananyi bye yeekubira ne fake family ojjukira mu karantini nga yakatandika kyokka ate Lydia Jasmine n'amala na anyway yetuveeyo tukyali ku nsonga z'omukulu amanyiddwa nga Ian Pro ne the beautiful Juliana Kanyomozi. Ogamba otya, how are you doing? Walabye Juliana ekifaananyi kyataddeyo tunakirabako kankikulageko wano gwe Lawrence olinamu ebyo byagundi byo naye kambuuze Juliana ayonsa oba kikino kusemyango kyako sugamba omukyalo beere ngamba Juliana naye katayonsa mwana okimanye kyo kubanga bw'otunuulira embeera y'omukifuba wano bw'olaba ettutu Juliana alayika omwana amusiibya ku nywanto okitegedde abeera ku nywanto y'amata ate amata gano gajja ennaku zino amata g'omubikebe. So anyways, beautiful Juliana Kanyomozi, how are you doing? Diana Kahunde, how are you doing? Oyo nono muganda we n'abalala abasigadde benjagala okubuuzaako. Beautiful omukyalo ono gwe twakolako Australia y'omulwadde ani bamuyitaani bangambye atulaba nnyo eno gye twagenda ne tukka bwettu wansi alina massage pala. Evelyn Lagu, the beautiful Evelyn Lagu, how are you all doing? Kansubira oli bulungi nnyo. Bad Black ogamba otya nawe nkulaba wano kwoli nnyo. Thank you so much for watching us. My name is the one the king himself, Kick Smith. Katugende mawulire betubuuzizaako awo bamala ndowooza si kyo Lawrence ne bannange Grace Khan tujja mwogerako katusooke tugende mu nsonga za Ian Pro. Kale no munnange nga bwe nagambye muna abayimbi bannyo bavuddeyo nga bayogera ku nsonga z'omukulu amanyiddwa nga Ian Pro. Waliwo omukyalo omulala Lawrence nkunyumiza kyo owokubiri eyavuddeyo naye ku nsonga z'omukulu ono amanyiddwa nga Ian Pro, era ng'ono naye munnange ensonga ezamugjeyo za lutalo lwa Animal era olutalo nga lukyagenda mu maaso netwandise olutalo lw'ebisolo Animal Omuwala ono yagambye era yayigambye mbuno omukulu namanyiddwa nga Ian Pro yavaayo n'amukozesa mu studio eya 32 Records ng'agenza okuba nga recording oluyimba. Not only that yamukozesa nga takkiriza nga teyeyagalidde era omuwala ono mu video yavuddeyo n'alabisa n'alumiriza producer ono okumwegaddangako oba okumwegattako. Lawrence badifirement ebera rap okwegaddanga kyeki then n'okwegattako kyeki tubuuze abantu gwali atulaba waliwo akwegattako oba gwe kati munnange omuwala ono bw'amala okulumiriza producer ono mu video gye twafunye eyatutuusiddwako era kyali waffe ali awo mu nsonda bamuyita Lawrence ng'ali mu collaboration ne bakyali baffe abeera mu field. Omuwala ono yayongedde okulumiriza omukulu n'amugamba lekerawo okuntiisatiisa okwagala okunzita nze gw'oliko si gwe wantonda. I came to your studio nga njagala kukola luyimba because I'm desperate nga njagala muntu amanaginga n'onsuubiza nti ogenda kummanaginga but tewamanaginga, so why do you come out? Ontegera bunyo nobeera nga ate ogamba nti no oyagala kunzita nze olubuto lwo sirwina nalugjamu because sisobola kuzaalira akavubuka kafaananga gwe kacyafu toyagala kunaaba nakuwanga sente ate nga olina n'omukazi nga ate ombuzaabuza lwaki tetubibalaga Lawrence, but why would you kutiisatiisa mu Lawrence osobola okutiisatiisa woddayi nti oyagala kumuttola okuba ku kyayi tuva tusigale ku bya kamera tolaba eya studio tuyesonywe tolaba waitala ku studio ba producer babere naye n'abakola bano bamanyi okwetega ba producer. But anyways katugende mu interview y'omuwala ono alumiriza producer ono amanyiddwa nga Ian Pro. Tuwere nga ate tukola ki tugenda mu maaso namuli abalama nnyo oyo no muwala namba 2 vako oli mukyala we, but this is the second woman. Ngenda kuba kuleetera ne video y'omukyala omulala eyalumiriza still Ian Pro ku nsonga ze zimu ez'okuba nga akola ki nga amukozesa. But Ian Pro yayogedde ki Ian Pro kyekwese nengenda kubakuletera binyo tova wenyini wansi wano subscribe ate aba King Montage Pictures bakutuusako ebintu bino byonna byotulaba basangibwa ku 0702104125 bakuwa ebifaananyi ebirungi birthday party kwanjula beera nga ate obatuukira osookola muno bakutuusako emikolo gyo gyonna well covered. Katugende mu eno video tubeere nga ate tukomawo tugende mu maaso namulema mangi nnyo. My name is the one the king himself tova wano ku Celeb Jazz. Ian Pro
njagala nkutegeeza ebintu bino bibiri wammanga oba n'ebigenda okusukkamu iya ndekera okuntiisatiisa nti ogenda kunzita owulira ndekera okuntiisatiisa nti ogenda kunzita kuba iya ntoli katonda njagala ontegere bungi iya ntolina katonda toli katonda iya noli munaku iya nonvuma obunaku iya ntufaanaganya obunaku owulira iya nsinga voice yakera kumakya nakulonda ku kapeti ya ja live singa okyasula ku kapeti owulira iya nenze ndi mukazi ne pangisiza wensula okitegera siri mugagga I rent for myself nerisa nenywesa voice amaze manga ddene nga akulisa ian paka oyawulidde nga akooye nze nerisa siina musajja ndiisa you understand iya nimadde nkusabalekera ogenda ngonjogerako buli wamu iya ninakwesonyiwa iya niwankwana nali mwana muto it was last year when natandika music nezija mu studio iya ni mastering oluyimba lwange sajja kunyamba gwo mwenyini wangamba you can master my song when natuka mu studio iya no nimba lima no ngamba you can manage me kuba nali sina buyambi you understand no ngamba osobola okumanaging iya no ngamba osokunkolera ennyimba ennungi no siriwaza no nimba olesonga nali sina kyemanyi nga nkulaba ng'owakabya kitegera gwe mbwa gwe iya nendeeta oluyimba lwange n'olukwata n'olukyusa no ngamba lubi no ngamba ogenda kumpaamu olupya lwe napandikira oluyimba olupya iya no negayiriza nga kuluyimba olwange gwe mbwa gwe okitegeera iya naguliranga enjaga naguliranga obukoola naguliranga buli kimu ngonguza obukolo guze njago nguza bia byesinwa you understand lwaluyimba iya no negayiriza ebbanga ddene netukakasana nekimanyi nti olina omukazi tewangambako nti oba you married oba anything bwe nakimanyi nti olina omukazi iya netulwala entawe nemukazi onyingi nyo nenkwesonyiwa nenkunaaba iya nwakyo nemerako ngonkwana nensala iya nenkwesonyiwe okitegeera bwe nakwesonyiwa iya nolufudde lutalo ontiisatiisa nti oyagala kunzisa ki ekinzisa iyan ofunisa abaana babandi embuto gwatagambwako abaana bo olumu bafa n'okufa iya nga tomanyi na gye baziika abaana bo imagine tomanyi nayo ne bakubuza omulambo gw'omwana wo bamuziika watomanyi ng'omanyi abaana bamu bokaboka boolinawo boolabako ofunisa abaana babanna embuto togambwako kugamba gwe iya ne oba weeyita kisimanyi naye zo iya nisikutya oba oyagala kunzita sikutya I might even share this video buli omu akimanyi nti iya niyagala kunzita so that woba onzise family yange yonna yonna ekimanya kyoyagala okukola iya ntomanyira iya ntondiisa iya ntolina kyompa iya nakwesonyiwa nakunaaba mugalo kuba nategeera nti oli malaya nsajja iya ntoyisa skirt okuba na buli kimu okuba naboza engoye ewuwo iya neswani gyoliramu tomanyi bbeeyi yaayo tomanyi bbeeyi yafoko gyoliramu bintu bya mukazi wabiremera n'obiremera si bibyo n'engoye zoyambala voice yazikugulira you have nothing nawe beerawo nobostinga nolimbalimba batakumanyi ababawala boyononera future bangi nga nange mwendi iya niwanyononera future yange osanga singa nafuna abantu abasobola okunyama music wange naye atula because of you ngonibalima mogenda kumanaginga omanaginga kinga naye wetaaga kumanaginga you have nothing tolina kyoyina oli munaku nyonyonyonyo nga gyenkikomeza iya nebyokozesa mu studio simanyi oba bibyo oliawo ozunga buzuzi olinganga measles n'ennyumba gy'osulamu and you can't pay it tosasasula nnyumba gy'osulamu nawe oliawo omanyira iya nze sigenda kwegayirira sisobola kwegayirira kuba toli katonda naye iya njagala okola ekintu eki kimulekera okutiisatiisa okunzita kubanga iya nisigwe katonda sigwe wankola let me hustle let me be bwe mani munaku it's okay kambeera omunaku naye njagala omanyi nawe oli munaku nnyo okunsinga ate oli munaku munnange kubanga iya I pay my rent nebezaawo nesasenza studio nja kwekolera buli kimu mpaka wendifuna manager naye gwe bakuliisa bakunywesa kati voice yakulesa wanyagenda okuliisa gwe masikini gwe iya niwebereremu iya niweddeko iya niwebulirire owulira webulire iya nokimanyi wetuzanso okimanyi ti ndi munaku ndi mulekwa okitegeera oberemu amagezi okole ebikuyamba iya ninze sikutya next time if people come to you for business do business lekera ogenda ngolimbalimba abaana b'abantu mbu bafundisa embuto a lot of people wafundisa n'omwali atuka okuba nti mulema n'omufunisa olubuto iya nti kyoyagala namago yazonoonya kikyoyagala gwe kikyolya kyoyagala kyotanafunaku iya niwelongoose iya niweddeko iya niwenesonyiwe amdafi music ntoba byange nga mukazi you understand nawe tobako ku myaka gy'olina gyemingi ogamba omukazi akusinga obukulu iya niwena emyaka emeka omukazi akusinga obukulu alina emyaka 23 olina emyaka 28 kati ani asinga muno obukulu iya niwebereremu bw'aba mukulu muleke afuna abasajja abamujja mu ekyoka totegeerekeka